What a wonderful long reading. Come on, favors me. Nebukadineza buli lwapanga ekipango kyonna abataze kusaaga abazze ne purpose, abazze ne agenda. Nebukadineza ayinza obutaba muntu olwaleero nga it is a situation mu bulamu. It could be a system. It could be a situation mu bulamu. Naye njagala okugamba nti buli ekikulumba tekikwanda estimating. Era buli ekikulumba kijja kimazeeko. Kubanga Setaani asooka kipanga n'akiyiiya n'akitetenkanya n'akinyenyamu n'akisitulamu n'alabira ddala oba ekyo kikumala okukuba kikuteekewo oteekeddwa okubeera. Setaani buli kyayiiya akireeta ng'amaliridde. Era mazima ddala nga bwe kikusiŋŋaana nga tolina Katonda kikukuba ne bataddayo nakukulabako nga kyakukubye. Njagala kikubeere mu mutwe nti Setaani takwagala. Era buli bujulizi bw'olina tabwagala. Era buli success gy'olina tagyagala. Era buli vision gy'olina tagyagala. Oli mulabe we ate nga n'ensonga azina lwaki oli mulabe we. Toli bubeezi mulabe we kyokka, you are even a threat. Oli threat eri bwakabaka bwa Setaani. Setaani buli lwakutunuulira alaba a big threat. Lwaki? Talaba gwe wekka. Success yo Setaani tagiraba ng'eyiyo wekka nti gwe bw'osucceedinga olwo bikoma ku gwe wekka. No! Amanyi gye biggwera. Amanyi obungi bw'abasibe bw'osobola omutolosaako be yasibedda be yateekedda mu kkomera. Amanyi compassion gy'olina eri ababonaabona, eri abakaaba, eri bannamwandu, eri bamulekwa, eri abalwadde abali emulago. So nga ye essanyu lye buli lwabalaba nga bakaaba, buli lwalaba batalidde emmere asanyuka, buli lwalaba abalwadde abatalina ddagala asanyuka. Setaani musanyufu. Buli lwalaba baadoobye asanyuka, abafa bamusanyusa kubanga ye ekyamuleeta kiriwa? Okubba, okutta n'okuzikiriza. Bwalaba ba homeless bamusanyusa. Devil. Kati ate amanyi nti gwe you've got a different attitude over that. Buli kaseera owishinga, you keep wishing ate era akuwulira. Buli olaba bali obinoga ne Mukama bw'olimpa ssente. Mukama singa mbadde ne ssente omukazi oyo n'ali muyambi. Mukama singa mbadde ne ssente akaana ako n'ali katutte ku ssomero. Mukama n'olimpa ssente abaffe balisulako mu nnyumba etegerekeka. Mukama n'oligira bw'oti kyaki yange teriddayo kaaba ssente. Nze ndizimba ekkanisa nzekka. Setaani byonna abiwulira. He knows and he does not underestimate you. Therefore, you are such a big threat to the kingdom of the devil. Naye olw'okubanga akulabanga threat, he keeps his eyes on you. Era buli kaleeta lumu nagamba abantu Setaani ne bw'akuleeteranga embalabe, don't ever underestimate that. Kubanga n'embalabe obalaba asobola egikosa n'akutta. Ne bw'aleeta ensundo, ne bw'aleeta akasikonda akantu akatono, asobola okuyingira mu akalyanga akatono kaggudde n'akagaziya ne gafuuka omulyango omunene n'ayingira obulamu bwo. Buli kyakola kikola on purpose. Why? Because you are a threat. Come on, favors. Akumanyi wajja ogenda okumalira. Asoma ebiro, n'asoma times, n'asoma seasons. Akusoma bw'oba osaba awulira, by'oyogera abiwulira. Simanyi by'oproposing abiwulira. N'ebyawandiikibwa abimanyi kye bikwogerako. Gy'olaga amanyiyo. N'olwekyo wamutiisa. Buli lwalengera eri gy'ogenda okumalira wamutiisa. Naye nyina amawulire amalungi gy'oli. Katonda bw'abanga agguddewo tewali baalikola atya. Ate bw'abagaddewo tewali baalikola atya. Therefore, tewaliyo omuntu alina capacity kuyimiriza magenda go. Tewaliyo situation erina capacity kuyimiriza magenda go. Teriyo. Tebakiwulidde. Teriyo. Tewali asobola kuyimiriza Katonda ekiyakutegekera kufuuka. Taliyo. As a matter of fact, nga bwe nayogedde ku ntandikwa, ebimu ebinajjanga gy'oli binajjanga olw'obubi ng'ekibirese kuyimiriza gy'olaga bifundikire nga bikututteyo butwazi. Bifundikire nga bifuuse transport.
ekutwala gy'oteekwa okulaga. Abaayagala okuyimiriza ebirooto bya Joseph, ebirooto bya Yusufu, abaayagala obiyimiriza nga bibalumiza omutwe, nga bibakwasiza ennugu, nga bibalumya omutwe, nga tebeebaka, nga baga akasajja tugenda kakola tutya kano, ebintu byako bye kaloota nga birumya omutwe. Abaafuba era abaakola okwagala okubiyimiriza baafundikira bamututte butwazi gy'agenda okufugira nga tebategedde. Bye baamutwala gy'ayina okufugira. Ekyo Setaani oluusi kyakola, yeerabira nti kyakola kikuyamba genda gy'olaga. Amataba nagakugambye dda gaalumba gaatonya ku mulembe gwa Nuuwa wangi, olw'okubanga eryato lyali pulaani ya Katonda. Tewali pulaani ya Katonda gy'osobola kuyimiriza. Ababi baali bafa ng'amataba gabatta. Amataba ge gamu nga gali mu kusitula lyato lidde mu bbanga. Kama ibazo ebinajja nga gy'oli nga bizze kusaanyaawo, ate bye binaakutwala nga gy'olaga, ate bye binaakuwanika nga mu bbanga, ate bye binaakuyamba nga okugenda mu ekyo Katonda kye yakutegekera okufuuka. Tewali yasobola kuyimiriza ky'oteekeddwa kufuuka. Bwe waba nga ali omuwendo gwokka gw'olina okukola gwa mulundi gumu gwokka. Number one, live an acceptable life before God. Live a righteous life. Bible kati mu butuukirivu mw'oliyima okunywezebwa, onoobanga wala n'okujoogebwa, entiisa y'ekiro teekusembererenga. Bwe waba nga aliwo omuwendo gwokka gw'olina okusasula, the only price gy'olina okusasulira, ekyo ky'ogenda okufuuka. Price eyo bagiyita believe. Have faith in God. Price bagiyita faith. Bw'oba nga aliwo ekintu kyokka Katonda kyakubanja, kyagamba nti nsasula nkikukolere. Pay. You pay me so that I can do it for you. Bw'oba nga aliwo price gy'olina okusasula. Currency bagiyita batya? It's a faith currency. You just need faith ogiteeke mu maaso ga Katonda. Amina. Babewayi Bayudaaya embeera yabatwala e Babuloni naye ne basigala nga Bayudaaya. Ekyo kyanugula ekibuuzo abantu kimatera okubuuza, nsobola okuba Omuyudaaya ddala nga ndi Babuloni? Osobola okubeera Omuyudaaya ddala nga ate oli Babuloni naye nosigala nga oli Muyudaaya. It's by choice. It's by choice. Oli Muyudaaya, otya Katonda, bye bakola e Babuloni si by'oyagala era si by'okola era tobikkiririzaamu, naye nga gy'oli nga si gwe weetwalayo, embeera nga yakutwalayo ne weesiŋŋaanayo nga bwegayirira Katonda n'omugamba Mukama ngenda kusigala nga nkugulumiza newankubadde nga ndi wano wensiŋŋaaniddwa, embeera wendeese nali simanyi nti ndibeera wano, naye wensiŋŋaaniddwa Mukama, naye nga nkwesiga, naye nga nkumanyi, naye nga nkutya. Ebineetoolodde byonna bibi, abanneetoolodde bonna babi, bye bakola byonna bibi, naye nze nakusigala nga nkugulumiza Mukama. Wadde ndi Babuloni, sigenda kubeera mu Babuloni, sigenda kweyisa ki Babuloni, sigenda kwambala nga mu Babuloni. Ani ayina engalo azikubireko Yesu? Olukuŋŋaana lutuuse, okukuŋŋaanya eggwanga, okusabira awamu Katonda mwasinkanira eggwanga. National Prayer Day etuuse, eyolekedde nga tumalako omwaka. Nakivubo Stadium we tugenda okukuŋŋaanira. Mukama alina ekigambo kyawadde Bishop David Kiganda wamu ne Mamisinde, ekigambo ekigenda okuyingiza mu mwaka 2019 ng'oli w'amaanyi, ng'oli muwanguzi n'okukirawo tosubwa. Where else could you be? Now you have it. The voice of choice. Keep it locked on 93 Kingdom FM. Is Sunny Kidesi Nayo.